akuleetedde Eric Abida, abangi kwe bamanyinga Eric Sylvain Abida, omusajja mu Faransa yazaalibwa ennaku z'omwezi 11 September 1979 gy'emyaka 40 ogy'obukulu. Yazaalibwa mu kibuga Saint Denis Lava mu ggwanga lya France, ayina futi 6 n'inchi emu. Musajja akuba kanamba 3 gamba ne defense, akuba unyane 5 asobolawo. Mu mwaka 1999 yasobola okwegatta ku Lyon Duchere nga muto, era bw'atyo bwe yali mu Lyon Duchere yasobola okubanga avaayo neyegatta club ya Monaco. Yatandikira mu Monaco ento gye yava n'asobola okubanga yegatta ku Monaco enkulu wakati wa 2022. Bw'atyo yasobola okwegatta ku club ya Lille gye yava n'agenda mu Lyon mu 2004. Omutendesi Claudio Puel ya mutambuza bwaki jadda. Mu mwaka gwa 2007 Lyon ng'amaze emyaka 3 essanyu lya mujira anti amawulire agali agessanyu gayolikira omusajja ono Eric Abida. Klabu ya Barcelona yasobola okuba ng'emulamuza eyagala ebeere ng'emugula abirenga okuba ka namba 3. Miliyoni za euro 9 zasobola okuba nga ziyisinganya engalo wakati wa klabu ya Barcelona gatako ne klabu ya Lyon, era bw'atyo yasobola okuba nga bakubira akapiira okuva 2007 paka 2013. Bw'atyo gye yasobola okubeera ng'ava neyegatta ku Monaco ng'akuliridde mu myaka, bamutunda butunzi anti mutunda bikadde tatunda banja. Bw'atyo yasobola okuba ng'agenda yasambirayo mwaka gumu n'agenda mu Olympiakos gye yannyukira eddiba. Mu ggwanga erya Bufalansa yabasambira okuva 2004 paka 2013 emipiira 67. Ekyamanyi kye yabakolera kwe kugenda paka ku fayino za 2006 eza World Cup Italy gye yabakubirako. Abamujjukira obulungi yali ayambala omujozi namba 2 mu klabu ya Lyon. Kino si bwe kyali anti bwe yagenda mu klabu ya banafa wa Barcelona yasangayo abasajja ngwonguli ate abasajja abaali bamanya akapiisi. Yali Deco Anderson yali ajambala, bw'atyo ne bamuwa namba 2 mu 2 yeri okumpimpi. Ampuliriza yasobola okuba nga afuna amawulire agali agessanyu, omupiira yasobola okuba nga gukuba wamu n'ogukyanga era yagukyangira mu ssanyu. Yawangula ebikopo bya buli kika, yasamba omupiira ogwa buli kika, buli omu neyeewuunya kaddugalo n'akuba ka namba 3. Yasobola okuvuganya mu club ku ggwanga erya Bufalansa ne Klichi Gael eyali mu Arsenal ne Man City, gattako Patrick Evra eyali mu club ya Manchester United. Namba 3 yagiwamba. Amawulire gaali malungi kuba yawangula ebikopo eby'enjawulo nga Champions League, La Liga, ebikopo ebisinga obungi yabiwuuta buva. World Club Championship yasobola okubeera ng'akitwala, naye ebbanga lyagenda ne ligenderera amawulire agaali ag'ennaku gayolekera ku sayidi eya Eric Abida. Abasawo aba club ya Barcelona bakamutema nti ddala Eric Abida ayina kansa w'oku kibonga. Gyali miranga ennaku okwaziirana mu club ya Barcelona ekkanga erya Bufalansa n'abaali baagaliza omupiira ogenda okutwaliza wamu, anti emmunyenye y'ensi yonna eyali akuba ka namba 3 buli omu n'akwata kkutu, bw'atyo ng'alabika omupiira aguvaako. b
Banji batunula ani ageno kubanga amudira mukanamba 3. Barcelona ina Adriani awo musajja mu Brazil. Nayenga otuchimanyi nti awavenju wadda osabo. Gawaise nakubiri omusajja no Eric Abida basobola okumulongosa abasawo naye yasaba nti amazima matuufu bakyuseemu obulwadde bwe bukuumibwe nga bwakyama wabula si bwe kyali anti abazannyi ab'enjawulo baateeka obubaka obw'okusaasira ku mikutu gimukwanira wala oba giyite social media wamu n'emikutu emirala egy'ebyemizannyo nga gisaasira Eric Abida. Omupiira gw'okusala wagenda okumutendera gwa quarter final wakati wa club ya Real Madrid ngezanya club ya banafe bano aba Lyon era basobola okubanga balaga amawulire geegamu mu kisaawe. Abazanyi ba ttiimu zombi basobola okubanga bambala emijoozi gyabwe ne bambalirako obusaati kongolo obuliko ekigambo Animo Abida. Ekigambo kyali kitegeeza nti suuka bulungi Abida. Era bwe bubaka bwe bumu club ya Real Madrid bwe yateeka ku scoreboard z'ekisaawe ekya Santiago Bernabeu wadde nga baali tebali makambugo ne Barcelona buno bwali bulwadde kwali kunyolwa era kino kyakolebwa okulaga obumu n'okunyolwa wamu n'okusaasira Abida ne club ya Barcelona. Klabu ya banafa wa Real Madrid bateka wembera bajewe embera ya atamanyi munno atamanyi mwoyo gwa munno we gwa suze enkumbi afulumya biri nti nawe jangolime. Ku mupiira gwa klabu ya Barcelona ne Getafe ng'ennaku z'omwezi 19 omwezi ogwokusatu 2011 bakuba engalo abawagizi okumala eddakiika namba kudakiika ya 22 anti ye namba y'omujoozi gwayambala. Nga wayise akabanga abasawo abaklabu abaali bamujanjaba abaklabu ya Barcelona gattako n'abasawo abalala basobola okubanga bakamutema ne bamugamba nti sawa yonna asobola okubanga akwate kubo addeyeeka ate asobola okubeeranga awona bulungi nnyo ddala. Gaali mawulire gassanyu eri Eric Abida kuba buli omu yalowooza nti agenda kusobola okubanga adda ku mupiira ate yabeere ng'akuba kannamba 3. Ng'amaze okutendekebwa n'okusobola okubanga asuuka mpola mpola Abida yasobola okubanga akomawo n'asamba omupiira era ku mpaka eza Champions League final wakati wa klabu ya Manchester United ne Barcelona omupiira ogwali ewembule ng'ennakusomeza 28 May 2011 Barcelona gwe yakuba goolo 3-1 Leo Andres Messi gwe yasobola okuteeba goolo David Villa ne Pedro Rooney n'atebe ya Maniyo. Captain Carles Puyol yasobola okubanga akwata ekikomo kye n'akinaanika Eric Abida n'amugamba jjangu otukulemberemu wetikke ekikopo kino kubanga muganda wange oyise wala. Kino yakikola mu maaso g'abawagizi 85,000 era lyali ssanyu jjerere eri Eric Abida. Nga wayiseewo ebbanga lya mwaka mulamba Eric Abida ennaku yakomawo gyali anti abasawo baddamu ne bakamutema nti ekyamazima ekibumba kiganye kirina kumuggibwamu ate bw'atyo asobole okubanga afuna ekipya. Embeera eno teyali nnungi kuba omusajja nga Eric Abida yali asuubira nti amaze okuba ng'ayita
mu bingi byabadde tasubira nawo n'ekirwadde kino. Kokolo ya luma abida oba muyite kansa. Abasawo bamugamba nti okulongoosebwa okwasooka tekwasobola kumalamu bulwadde. Habida yalina okufuna muwa ettundu tundu ly'ekibumba asobole okudda engulu. Kizibwewe Gerard wamune muzanyi munne David wamune muzanyi munne Danny Alves basalawo bamuwe ettondo tondo lino. Omuzungu gwayita Donna Eric Abida ekya Danny Alves omuwe ekibumba yakigaana ng'agamba nti akyali na talanta y'amaanyi ate club wamu n'eggwanga lye erya Brazil likyamwetaaga. Bwato nakkiriza kizibwe we Gerard okumuwa ekibumba. Ennaku yeeyongera mu club ya Barcelona nga kino kiwuli buli omu akiwulidde n'ateekayo ebifaananyi bye ng'ali mu ddwaliro n'abibasindikira. Ennaku yali y'amaanyi gye bali. Leo Andres Messi ye teyasiba zikweya, yamusindikira obubaka obumusaasira wabula n'amugamba nti muganda wange tuyambe toddamu kubeera ng'otusindikira ebifaananyi ebyo nga oli mu ddwaliro kubanga ekyamazima bituleetera ennaku n'ennyiike era bitumalamu amaanyi kubanga olabikanga omufu. Ebigambo byamalamu Eric Abida amaanyi anti Messi yeerabira nti awali omulema tewafunyirwawo ngalo. Wabula Messi bwe yakitegeera nti Abida teyategeera kye yali amugamba yamuweereza obubaka obulala nti ekyamazima bwe batunuulira ebifaananyi bye nga bali mu ssanyu n'ebifaananyi waali balabira ddala nga tebakyamulina era n'amusaba nti ekituufu ebifaananyi bye bimbakaabya alekeraawo okubiweereza naye bali wamu naye mu mbeera zonna. Abasawo basobola okuba nga bakyusa ekibumba era bw'atyo Eric Abida Mukama n'asaasira n'adda engulu. Nga wayise emyezi ebiri ne wiiki namba y'ennaku z'omwezi abiri mu lumu May 2012 abasawo bamukkiriza dde ewaka awo n'empola mpola. Nga wayise emyezi ena yadda mu kutendekebwa okw'obusawo nga kimuyamba okuwona amangu wabula nga si kwa mupiira era bw'atyo yasobola okuba nga agenda mu kutendekebwa kuno mu Oktoba 2012. Yagamba munnamawulire w'olupapula lwa Maka nti ekiruubirirwa kye kyali kyakuwona wabula si kyakudda ku mupiira. Gano gaali mawulire ga nnaku nnyo ddala eri abo baali bamuyinamu essuubi nti asobola okuba ka namba 3 mwana tu buli omu neyeyatya. Nga 18 omwezi ogwa December 2012 awo nga tuli mu myezi 9 mirambirira nga tasamba kapiira abasawo bamuwa amawulire ag'ekitangaala nti ddala Eric Abida kituufu osobola okudda ku mupiira.
emyezi gyagenda nga tannaterera bulungi era nga n'omutennesi tannaba kumwesiga kumuwa mupiira wabula ng'akyawona mpola mpola nga wayise ebbanga eriwerako gwe mwaka mulamba ng'ennaku z'omwezi 19 March 2013 jukira nti omupiira yali aguvuddeko nga 15 March 2012 omwaka mulamba Eric Abida nga 19 March 2013 yazanye dakiika 65 nga Barcelona ento obagiyite Barcelona B ngezanya mu mupiira gw'okwegezaamu ne FC Istres obagiyite Istres. Amawulire agesanyu gakomawo eri bannansi ba France mu Spain ensi yonna ne club ya Barcelona anti ng'ennaku z'omwezi mukaaga omwezi ogwa Epo 2013 namungi w'omuntu yeyiwa mu kibuga Barcelona mu kisawe kya Camp Nou anti bali babagambye nti Eric Abida agenda kubeerawo ku katebe ng'alindiridde avumbeera Yeso Gatesa. Wali mupiira gwa Barcelona ngezanya Real Mallorca. Barcelona yali ewezezza goole y'okutaano ku 0. Omutendesi yasobola okubanga ng'ebula eddakiika 2 zaali eddakiika 6 mu 8 n'obutundutundu okuwera 7. Yasitula Eric Abida yamugamba teekako omujozi ogenda kwesoga ekisaawe kino kyali ng'ekirooto gyali era bw'atyo Eric Abida najja kutakirayini enduulu osanyu okwazirana byonna abawagizi bakiraga abaali ku ludda olw'enjuyi zombi nga Eric Abida ayingira twalaba abakyala twalaba abantu ab'enjawulo nga bonna essanyu limutta yakwata kalevu ebigambo Abida anemze bw'atyo baasobola okuba nga babikuba yafuna standing ovation ng'ayingira Gerard Pique yafuluma naye ng'essanyu ly'amaanyi nnyo nnyo ddala bw'atyo abakyala abantu abakulu Eric Abida n'ayingira essanyu lyali ly'amaanyi nnyo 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 ddala kino nno kyawa essuubi omuzannyi gattako n'abantu bonna ababa baweddemu essuubi nti essaawa yonna osobola okubeera nga odda engolo Eric Abida eddakiika 2 yazimalako ng'akuba ka nnamba 4 teyakuba ka 3 kebasinga okumumanyiramu bw'atyo nga wayise wiikisi 2 yaddamu okuzannya eddakiika 9 nga Barcelona ekuba Levante egol emu ku bwereere bino nno bitulaga okubeera abagumiikiriza mu mbeera yonna anti kisobola okutuleetera essanyu n'essuubi nga Abida bwe yasobola okuba ng'afuna amawulire ag'essuubi bingi tukyabireeta weekuumire ku Fit Media subscribinga likinga nsigadde nze muzikulu Alhaji Abdunnoor Mnyamishafi Kulwanga Omukama Katonda akunku.